duwa la chito zara to se ah ni nyamne nga tugena kuzala bana ji muka ombaka ya tugamba tunoli la nyowo su wo take nsigoyo esimade za ombaka ya tuga tunoli la nyowo take nsigoyo njogala bya kwe picha bidu kwebyo kuzala nande batandika okuntwala ganyanga bawula nandeka ndeka I still want to enjoy life no stress y'abaana kukyeyo bazaalirayo siri ku puresa yakunzaza baana abo bakaleekereeke akazemumimanaye sagala naye tuyingizemu third party nze njagala okuyonka amabeere aga tuzaala omwana tulogere nga tumufunya raivo kubeere tubeere nga tuvuganya kubeere kubeere ndiwanako ndi balioke bakufuuyira amata mu maaso bati saagala nja kuzaala naye si kati njagala okuzaala nga gwe nzaalamu nze mmutandika nanyala bipya nekisumuzo nze nkikubamu nenjikuba ku luguudo givuga teriimu binnya n'ogikokota naye mwe abalwanyi lwanyi muli frustrated tojja kutijjisa mwana wange wendi olina puleesa z'endala nantiomwanakwate ku lubuto bwe nti fenna nga tuli mu first experience omboozi kati omwana agamba ki fenna tubeerawo nga twewunnuuna bwewunnuunyi nga mpuuna malungu nga fenna tuli bapya mu kintu tetubitegeera twepiike okagolizaala bayina okuzaala omwana ngaomuto gonna gujjudde amazzi gakutoofu ani mangawa omukazi omupiica paka kudakiika esembayo agenaomuzaala basaba bagena omujja